nawa ngagezako muri ngeri yonna okulaba nti nno asembeza abantu kumpya nkakasa nti tamale bangi tebamutegeera tugenda kumutegeera nga amaze kufa nga tetukyalina namukisa gumubuuza nga naddala ekiseekyo ekyo kiki kubanga muzaale muffe akulidde muffe akuze tutandika okunoonya ebyo ebitugasa byetuba tunoonya n'ebinaatugatta tuleme kwesibaku ebyo ebigenda okutwawula kubanga ekigenda kukola ki nsembyayo n'ekigambo kya katonda kino minna mukitegeere ekigambo kino katonda yakigamba nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallama namugamba nti innaka mayiti wa innahum mayituuna nigwe muhammadi sallallahu alaihi wasallama oli mufu nawe bafu tambale kati ffe gwetwogerako naye ffenna abali wano tulima ki kiki ekitannatuuka ajali tayimu yaffe yokka yetannakola ki yetannatuuka ngana luno okusiibula mukwano gwo neyanziza okumpa akakisookulako kyenjogera balamusiza mwenna mu linnya lya mukama waffe yesu kristo kusanyusa okubasanga wano taamala emirundi ebyokumwogerako bingi naye abadde mukwano gwange okumala ebbanga gwange mukwano gwo bwaba agenze okujjako nga yajulira nti obadde mukwano gwe naye wano tulabikirawo nnyo bangi abadde batamwagala webali kati bamwagala n'ababadde bamwagala nabo webali nabo kati bamwagala kujjako katono nga yafuddeyo naga nti gundi naawe oli wano erinnya lya mukama lyebasibe naye taamala ekyensobola omwogerako abadde loyo bwaba akwagala akwagalira ddala era bwekuba kukulwanira sinze nzekka ffenna abadde atulwanira so n'olwekyo tumukubireko mu ngalo wadde nga yeebase omulundi bwe yasemba okujja ku kanani anya abantu naye katonda akyetaaga abantu kati gwani ateetaaga abantu kubanga bino byetuyiya byonna ka sayansi katono katonda asobola okusinzira waggulu awo buli muntu n'awulira aga nti olwaleero kuwookuna njagala kino abakigondera nibakigondera abakikyawa ne bakikyawa naye katonda era alondayo abantu nange wasobozi otuukirizaawo kiba kimanyi sozinja kuyambako mukama abagunye abazeemu amanyi mumisanukono tusabire ku famire eno katonda wa ibulayimu ne isaaka ne yakobo kitaffe bwetunira maaso nga tuweereza bulijjo kunya famire eno ebigambo byonna ebyogerwa mukulu joseph taamale takyabiwulira naye famire eno yewulira naffe tuwulira buli omu ngaayogera naye famire eno gisiba amaanyi gigumye okufa kuno okwadda era twali edda kukuwona era yengeri yokka ekutuukako mukama mu nsi tuli batambuze famire eno gigumye ekitegeere nti kino kyatugerekebwa ate era ffenna abali wano tujja genda titumanya ani asooka ey'emyaka 10 tewali bakyali mulamu ku ffe ffenna egiri mu maaso